kyetagisa kukkiriza. It needs you to trust and believe. Kubanga okukkiriza kwaffe Because our faith kwe kuwangula ensi. is what overcomes Si the world. maanyi go, Not your efforts, si bya bulwanyisa byo, not your weapons, si lwakuba wasoma nnyo, not because you're much naye bayibuli yegambye okukkiriza but the kwaffe. Bible says that our faith, Mako 11 Mark 11, njagala olunsomereko lugi lwa 22 verse 22. kitwetagisa okukkiriza It needs us to trust nga kuli mu Katonda. in the Lord. Weewaawo ebizibu weebiri. Okukkiriza mukwano gwo n'akuyiwa, You can have your faith in your friend unless you naye can. Katonda yekka yatayiwa, But it's only God who will never let you ate down. yatalemererwa. And is the one who never fails. Ye Katonda yekka omwesigwa. Is the God who is trustworthy. Abalala basuula obwesigwa. Other people lose their trust. Olunyiri lugambye lutya? Yesu n'abaddamu n'abagamba nti mube n'okukkiriza mu Katonda. Mazima mbagamba nti buli aligamba olusozi luno nti sigulibwa. Mube n'okukkiriza mu Katonda. Have faith in the Lord. Nga waliwo ebiyimiridde mu maaso gaabwe. There are things that were before them. Waliwo ensozi ziyimiridde mu maaso gaabwe. There were mountains before them. Naye temuzitya. But don't fear them. Biyinza okubeera olusozi lwa bbanja nga ddene. It may be a big day. Kiyinza okuba ekizibu eky'engeri ki. It may be a trouble of Naye obuzibu bwaffe twekweka mu bantu. But our problem is that Okukkiriza kwaffe ne tukuteeka mu bantu. we only put our trust in people. Bwe tugenda okulwana entalo tusooka kwemanya ti kati luno tuluwangula, twegerera ku maanyi gaffe. If we go for a battle, we just have to decide that we can manage this. W'amaanyi agago gayinza Our okulemererwa, energy. But your energy can naye be Katonda yekka yatalemererwa. But it's only God who will never Gamba nti ndi muwanguzi muli Mukama waffe Let's Yesu. say that I'm more than Gamba nti ndi mwana wa Jesus Katonda is ngenda there. kuwangula ensi. I'm the son of God, I overcome the world. Yimirira ku bigere ebyo. Get unto your feet. Katonda ye Katonda. Yimba. Genda maaso. Obisinga Yesu, obisinziza amaanyi, byetuyayaanira obisinga, byonna obisinga, amazima ebituka by'obisinga, obisinza obulungi obisinga.
yeebaza ng'ayimusa erinnya lyo ng'agamba nti obisinga. Mukama asitudde byonna, emitawaana n'emigugu. Waliwo ebirowoozo ebiyimirira buli lunaku mu maaso ge okutiisa n'okukakkanya ebirowoozo by'okusinza munda ye. Naye oli Katonda kubanga agambye obisinga. Ye gwayimiriza Falaawo okwendaga nga oli Katonda. Bino biro era kino kye kiseera weerage nti Mukama obisinga. Oyo abadde ayogera mu bulamu bwe okumala ekiseera.